Ebifundiko biwerera ddala mukaaga byebiragiddwa maka g'omugenzi Francis Xavier Kitaka olw'abamu abaafa okubanga baalina ebifundiko ebirala eby'abantu be baali basikidde. Omukungu Frederick Mutebi, ssentebe wa boodi ya Namulondo Investments ey'Obwakabaka bwa Buganda, yasibiddwa ekifundiko kya Francis Xavier Kitaka n'okumukwasa ekya Celestine Mayamba Musoke jjajjaawe nga lubuga we y'omumbejja Ruth Nassuna. Toli mutabaazi kyovola bekifundikwa kino njitadde ku mukono gwa kono. Ennyimba endala kubaddeko olwa Margaret Namutebi mwannyina wa Kitaka, ng'ono Fiona Namusoke Nassuna yamusikidde era nga Namusoke akwasiddwa ekifundikwa ekyakatalina Namusoke, ng'ono Margaret Namutebi gwe yali asikira. Felix Kamunvi asikidde Mate Patrick, nga lubuga we ye Sara Namiro, ate nga Miro Musoke azimbigire bya Kisokonde Peter John Baptist Sebayiga Tujunge yabadde omusumisi era nga kino akikoledde emyaka kati 40. Nkukowolera kamaanyi ga Kisokonde gakube. Oluvannyuma wabaddewo okusabira abasika era ng'ekitambiro kya misa kikulembeddwamu Ssaabasumba w'essazikulu erya Kampala Bishop Paul Ssemwogerere, ng'ayambibwako omusumba eyawummula Bishop Matthias Ssekamaanya n'abasasolodoti abalala wakati mu bakwaya okunyanyagiza amaloboozi. Omukama atuyambe ababadda mbigeri bya baleme kukaabya abebasikira agajulujulu nti maama ekyalya kyamali. Ekyo kikafuwe tiyazimba kereziyero yobunamwayo yokka naye wonna wonna yazimbawo yayagala Katonda okuva lwe yava ng'ali muto mu myaka gya Ssekamaanya okutuuka lwe yamaliriza nga mu myaka gyaffe. Ekitambiro kya misa kyetabiddwako maama Sylvia Najjinda n'alinnya Sara Kagere n'omwami we Oweekitiibwa Bbaale Mugera, bakatikkiro abaawummula, baminisita abaawummula n'abaliko abakungu okuva mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka n'eya wakati n'abantu abalala bangi ddala. Lwaki bayita Oweekitaka embwa enkambwe nga wewe muli? Tewalina kusaanawo. Babagambye yali muntu w'abantu baba n'omubalabye. Babagambye muntu w'ekereziya. Kereziya yonna ejjudde bugule yiino wano. Babagambye muntu wa Bwakabaka bwa Buganda. Maama wuno wano Naabagereka n'alinnya wuno wano akikire Katikkiro wuno bakatikkira abaawummula ekyo kifaananyi kibalage. Oweekitiibwa Dr. Professor Haji Twach Gongo Kawasi omumyuka ssoko wa Katikkiro yakiikiridde Kamalabyonna na wa Buganda Charles Peter Mayiga era mu kwogera kwe asoose kulaga miganyiro egiri mu kwabya ennyimbe omuli okumanyagana, okumanya ebikwata ku bika n'ebintu ebirala ebikwata ku famire okutuula awamu. Abantu abana obuwangwa bwaffe naffe tulina obuwangwa bwaffe, ennono zaffe, empisa zaffe, obulombo lwambo bwaffe, emizizo gyaffe. Ebyo bikulu nnyo kubanga bitwawula ku bantu abalala. Avumiridde enkola y'abantu abeegombolidde okulagirawo abasika enkola ey'okubba ebifundikwa, naye agivumiridde n'asaba abasika okubikuuma obutiribiri, bw'atyo n'asaba bannaddiini okuyambako Obwakabaka bwa Buganda okuvumirira enkola ey'okulagirawo abasika mu nnono ya Buganda. Kale empisa yaffe eyo ey'okusibamu ne tutambuza Olumbe mitendera gyalwo, mitendera gyalwo okuva ku lujja lunyiriri ne lufuma ne lugenda ku Mutuba ne lugenda ku Siga ne lugenda ne ku jjajja Nankere mu mitendera. Naddala asenga omuntu aba ndowooza alina ettaka atuuka ewa jjajja, ebira biyinza okuggwera eno wansi. Kale nsonga eyo nkulu nnyo, Ssaabasumba tusaba nti otuyambeko nga munyumyamu ne bakulu banno okuginyweza. Ate y'omutaka Nankere omukulu w'ekika ky'emmamba ono nga ye Moses Kanoonya Ntutuma ow'ensanvu mu omu aliko ebigambo byawadde eri abazzukulu abatunuulira abasika n'akubiriza abantu okwettanira okulaama. Tubeera mu bantu oli najja n'akugamba kitaawe yatuwanga tuwe n'olowooza oba asaaga gundi kitaawe yatuwanga lwaki totuwa? Abaffe kitange bw'aba yali abawa sikya ekiseera nange mumpe ku kitange bye yabawa. Abaana b'omugenzi bakulembeddwamu Dr. Francis Xavier Kitaka baweze okukwatagana okusobola okwongerayo omukululo gwa kitaabwe mu ebyo bye yali akola eri abantu, ekereziya n'Obwakabaka bwa Buganda. Nnyo gamba nti sinze musika fenna tuli basika. Mu balala abeetabye mu misa eno ye Ssaabawolereza w'Obwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Christopher Bwanika n'omutaka Gunja omukulu w'ekika ky'omusu, era oluvannyuma lw'ekitambiro kya misa batuuseeko ne ku kijja era ng'okusabira emyoyo gy'abagenzi wano kukulembeddwamu Ssaabasumba Bishop Paul Ssemwogerere. Mark Jackson Kasule, BBSKATI Faina, Ageesigika. Awamu ne guri.